abadde munnakibiina kya FDC Habibu Buwembo akulembeddemu abantu ab'enjawulo olwaleero ne balangirira okwegatta ku kibiina kya Nuupu olwaleero ku mukolo ogubadde e Kamwokya ku kitebe kya Nuupu. Bano bayaniriziddwa Ssaabakunzi w'ekibiina kino, Fred Nyanzi Sentamu. Nyanzi akangazza nti ate beegattiddwako omu ku balwanyi abatagooka mu kulwanirira omuntu wa wansi ate omukugu mu by'amateeka. Buwembe ono, nze mbadde mulaba mu kibiina kya FDC ekitali kibiina kibiina akamu. Naye nga nze ebintu byakola byonna mbadde nkola ki mu misinga. Omusajja ono ekisooka akkiririza mateeka, in the rule of law and constitutionalism. Yavaayo n'agenda mu kkooti n'alwana n'omusango okumala emyaka egiwera ng'alwana n'omusajja ogumumanyi bamuyitaani. Omusajja ono neyeekozoba naye mu kkooti omwaka gumu ne guyita, ebiri ne giyita, esatu ena etaano ne bamutuukirira omugula era ne nkimanyako. Omusajja ono n'agana, omusajja ono mukubireko mu ngalo lwensi. Habibu mu kwogera kwe ategeezezza ng'ensonga ezimuleese si kuwangula bifo wabula kulwanirira muntu wa wansi. Njagala bategeeza nti Buwembe Habibu tazze wano kompitinga mu byabufuzi. I'm not here for political competition. Nze nze mu struggle ya kujja kwani nakyemalira. Omuntu abazze ng'azze mu byabufuzi aba atunuulira myaka eno okuva kati oba esatu kamupiri abiri mu emeka. Nze njagala force eno ey'okulaba nga tukole ekisoboka dictator tumuggyeko omwaka guliwa n'ogwennyini. Ono agasseeko nti obumu ku bukodyo gavumenti bwekozesa okubalemesa okutambuza enjiri mu bannayuganda kwe kubalemesa okuwuliziganya n'amateeka agataliiyo ssaako obukuukulu mu bannakibiina ebintu bye balina okwerinda. Mu mbeera y'emu alaze lwaki yalonze National Unity Platform mu bibiina byonna ebivuganya gavumenti oluvannyuma lw'okulekulira ekibiina kya FDC. Ibu mulwanirizi wa nkyukakyuka, mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu, mu kaseera kano bw'otunuulira ekibiina kya NUP kibadde ku front line okulaba nga kirwanirira ebintu ebyo byenjogeddeko. Then nze ndi nnyo wa social justice, okulaba nga buli omu alina obwenkanya. Bw'otunuulira abawagizi n'abakulembeze ba NUP, entuntuzibwa gye batuntuzibwamu, ekkwasa ennaku n'ogamba nedda, tulina okukwatagana tulabe butya bwe tulwanyisa embeera efaanaganako bw'etyo. Omu ku bakunze abakulu mu NUP era nga y'omu ku baakosebwa mu bisinde by'ekibiina Nakato Nassali agugumbudde bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe mu kibiina ne batafaayo ku bulamu bwa bannaabwe abafiiridde mu nteekateeka z'ekibiina. Abantu abasinga mukimanyi bulungi nti mu lutalo no muli mbakazi waliyo abantu families nga tebamanyi bantu baabwe gye bali. Tutudde tulinze 2026 tugenda kulwana nammwe. Yenna yategese okulwanira mu lutawuno ng'abaana bafuntu soldiers baayiwa omusaayi abasinga tumanyi n'amaka gye bali. Eddamu temugenda kulya mu sente zaffe za lutalo zaaki nga muganya okola wabula muli mu kulwana National Unity Platform. Ekyo haramu haramain. Ensisinkano eno ebaddemu bannabyabufuzi mu NUP bangi omuli Eugenia Nassolo, Chairman we Kawempe North Magala Umaru, Chairman Semugoma Hamdan, Meya we Kawempe Serunjoji Emmanuel n'abalala bangi. Ibrahim Sebunya, Delta TV Amasukuru.